Ennyumba eno esangibwa mu katale ka Nyabagasha mu ggombolola y'Emigongwe e Kyegegwa mwe mwafiiridde abantu bana oluvannyuma lw'okukubwa laddu akawungeezi k'eggulo. Abaakubiddwa laddu babadde bagenze mu katale k'omu buulo akabeerawo buli lwa Ssande mu kitundu kino ng'enkuba bwe yatandise okutonnya ne bagenda beggame nga laddu we yabasanze. Laddu teyakomyawo yakubye n'omuti ogubadde guliraanye ennyumba eno ko n'okwonoona ebisenge byayo. Abagenzi kuliko Evelyn Tukundane w'emyaka 32 nga mama w'abaana bana, Gaudensi Katusiime w'emyaka 36 nga mama w'abaana 5, ne Yunus Tushemerirwe w'emyaka 35 nga mama w'abaana 3 nga bo bafiiriddewo, ne Elizabeth Nabasiima w'emyaka 12 eyafudde ng'atuusibwa mu ddwaliro e Kyegegwa. We tutuukidde mu ddwaliro e Kyegegwa ewaddusiddwa abalwadde, tusanze bano bakyafuna bujjanjabi. Kuzakwetegereza nde mpulira ekintu kyabaluka. Kibaru kirinaaza kureba naareba omwika gwashweka enju na n'omurro. Niwe nkwentiire yantera ekicoka kiife nsarira amaguru. Abandi bakazi banabona abashatu bona bafukire. Mara wanyu kwente muterero enankeja amaguru. Abandi yabotsize mu mugongo. Bona bana bagwere twabirutiza mu igwariro rya Kyegegwa. Hati kutwahitiremo babajajaba babamo kampora kuko ndije mwara umwana we yagumizemo yafu mwara mukuru w'imyaka 12. Nyana yari kuterendura kuna myana reba hasi owanje kuna muteruire ndavuga ngo kumuterura owandi harubaje we yamuterere konka ndi kumura yafire ari mu ntebe yafire. Sylvia hari kundira ngai nanyine nyumba yakubiddwa laddu ngai mama omwana Elizabeth Nabasiima yafudde nga atuusibwa ku ddwaliro atubuulidde ku byabaddewo. Nafuna gimukamu naza mudiro ndi kuza kugira ngo abantu banyamba abana banje yine cyabatera nshanga abantu bona banyami tubatandika kuya abantu antebe turabata hasi bona bakabire najye nsa n'ubundi baenda kugaruka aho byayanga. Wabula bano wadde bali mu ddwaliro lya gavumenti tewali ddagala nga buli kimu bakigula wabweru era balabiddwako nga bakuba amasimu abeeka babaweereze ku nsimbi basobole okugula eddagala. Tusindikire sente tugule emibazi y'okutaho omwana Akulira eddwaliro lino Dr. Esse Omuhwezi atubuulidde embeera y'abalwadde be gye balimu. Abo abakuliire ni munaana abakiro hairwarro bali ya kitanda konka muri abo munaana omwe niwari kureebeka nko nkakirwira kiina obukuta bwingi. Yo ku kyalo awaagudde enjega tusanze bakyali mu kiyongobero ng'abantu batandise okuteekateeka ebyokuziika. Abaakuno batubuulidde nti laddu zifuukidde eddala ekizibu nga n'omwezi oguwedde laddu yatta ente 21 mu ggombolola y'e Luyonza. Eno tulina okutya nnyo kuba tuli mu kyalo nti obukwata laddu tebuliiyo, embeera ya kyalo nnyo. Ate nga n'omwezi oguwedde enkuba yakuba mu ggombolola y'e Luyonza n'etta ente 20. So embeera nti bw'etandika bw'etyo eno mu kyalo olaba nti kiba kibi nnyo. Omuli Nyabagasha n'obu wakwombeka enju yaawe ebyo byona narusi gavumenti niwasa kusanga n'ekizimbe kyombekire konka obuntu obukukwata enkuba butagizire butariyo. We tukoledde eggulire lino ng'emirambo gy'abagenzi gikyali mu ggwanika ly'eddwaliro e Kyegegwa. David Bukenya, NTV, Akawungeezi.